Wetuogelira ngo butembwe bijambi yabuzemu nate okulikika mu bitundu byegwange byenjawulo oluvannyuma lw'akaseera nga busirikiriddemu. Okwekanga bwenti nawulidde kyentema mu mutwe. Kino kyongedde okutabula n'okwewuunyisa bannaddiini era mu kusaba kwa leero okubadde ku kkanisa Katwe Matters nga kukulembeddwamu Venerable Kanoni Membe Kijjambu alaze okutya olw'obutemu obuzzeemu mu ggwanga. Kijjambu agamba nti ebikolwa nga bino bivudde ku bantu okuggwamu eddiini ne bagenda n'ebyensi. Ennaku zino abantu entiisa yabagwako, oli n'atemaatema n'akakasiza ddala ti n'akasamba kakoze ki? Kali nenkya leero nyimira wano kubajjukiza ti wakati nga tuli mu biseera bino eby'omuggalo abantu bangi nga bagukaaba nti guleese bingi, gwonoonya amaka, gubuzizza emirimu n'ensimbi zibuze, nenze ngamba nti nedda, kubanga abantu bava mu kifo kyabwe kye tuva tufaananga bwe tufaanana.